tubanjulira Hope Movies YouTube channel empya ekuletera ebina Uganda ne film nyingi ezinyuma ate nga ziyigiriza. Genda ku YouTube ku simu yo osachinge Hope Movies, subscribing, liking, commenting era sharing. Nyumirwa ebina Uganda ebinyuma okuzama ku Hope Movies. Samantha muchala mulungi talina yadde obuzibu. Samantha muchala mulungi talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha tamanyi yadde okuyomba. Samantha mugena mutate nani? Mugena mutanani. Nawe diro of course ojirimu. Rinah ekyokuta njirimu naye ate ekyokuta asiri. Kati mbuuza tugenda kikola tutya? Rinah ekyokuta twali wali ate Rinah nali kuganize bino ebitumbi vemu ze ebyokuyiwa omusayi sikolagana nabyo. Kati waliwo kapate kengendo tegeke ye wasenga. Ngenda kuyita abantu. Nawe njagala kuyita ojje. Sijja kujjayo. Rinah zeba kito bingi jamu ebintu ebyo. Wabiyingira obimanyi. Gwe wuliriza pulaani yange. Njagala kuyita ojje. Kati nina engeri gye ngenda okupangawo obutwa mbuwejjako obumujjewo. Bwe mala okumujjawo bwe nti ebintu byonna tuba tumaze obitwala. Kuba kati ke yabitegedde kyolina omanti naye alina bya pulaani. Kati nina mujjawo mu bwangu ddala. Era olina by'ogenda okunyambako. Ebikyate bino ojja kunyambako kuba kati of course tugirimu ffena tukikutule lumu kiggwe. Gwe tofaayo kasita pulaani etegeka obutwa nze agireese. Buli kimu nze agenda okikolako. Gwe ogenda kubeerawo ng'ombaakinga. Tulina omujjawo. Naye Rinah nno naawe teweesonyiwa bintu. Kale amazima nali manyi wentambuddemu ngenda kumawo ng'ebintu bino wabyesonyiwa. Naye era Rinah okyalina obukyayi ku mutima. Gwe obuyita bukyayi. Kiki eri ate eryo ssanyu ebirimu n'okuyiwa omusaayi. Naye Rinah nyamba nange ekintu kimu ekyokutta nneme kibeeramu. Otte muntu wo gwe wekka. Ekirungi obuto ogambye olina ogenda obufuna. Ojja kibeeramu. Rinah mbadde saagala kuddamu kukubulako. Kati tojja kumbulako. Mbadde saagala nziremu kukubulako nga osoose ogamba mbu nakubulako. Okitegeera mbadde saagala nziremu kukubulako. Ebintu lwaki tobyesonyiwa? N'obireka. So gwangamba ekyokukola. Nati katitta muntu wo naye nze Rinah ekyobutwa kale tojja kulaba naye nga mbadde saagala mbibeeremu. Gwe tofaayo ojja bibeeramu ng'obaakinga. Tebijja nategeereke kabiri byangu nnyo naawe. Nze pulaani yonna buli kimu kyobala wano nkugambye nti mwe mulowooza nti mbalirawo mwe kyemubala. Obwongo bwange buli waggulu nnyo ate nze manyi namwe kyemumbalira. Wangi? Yes. Kiki kyetukubalira? Tubaala nga namwe mumbalira. Nze sirina kyenkulinako kibi. Sirina ne kyensobola kubalira. Kati gwe ntunuulira bulungi ekimanyi nti manye namwe bye mumbalira. So kati ekintu kino njagala tukikwasaganye kigwe bulungi. Muntu omu bw'ati yekka. Jacob. Abasigadde Samantha simanyi mukwano gw'obaani abo bose batya. Ngenda kutta Jacob ekyo kiggwe omu yekka. Kyokka wenna ekintu ky'okutta okyogeranga ng'onagamba omuntu ngenda mutwalako yeebakemu amale mujjeyo. Nego ekintu kyo anyway
Kale Rinah ojja kuddamu tujja kuddamu twogere. Wali okinkozeeko n'enzija wano n'oŋŋamba taliiwo ate n'ava mu kisenge kakati genda omugambe Jacob azze genda mwogere. Jacob si kyalimba nakula. Amazima ga Katonda mu ggulu si kyaggwe nkya Katonda ali mu ggulu. Esther tali mu nju muno yazunze bibye simanyi ssaawa zagenda kudda noli wadde mba okuwujjaalira kawo nga omukuuma. Akamukubireko. Ogenda mukubira? Akamukubireko. Ndabi. Kale. Nalo. Ate kati gwe waka nga toliiwo. Waŋŋambye nzije twogere. Kakati ate ntuuseewo toliiwo. Nkulinde. Okyalina by'omaliriza? Oli ku mufere wa kibuga. Omuntu akubira ate essimu n'ogijjako ye yeekubidde. Anti kubanga oli ku mubbi wa kibuga oli mufere. Amala gakwata amasimu. Mufere. Gwe tuulawo omukuumi nga naffe tumyamyamu ebyaffe. Sigenda mmulinda kole bwe tuti. Nzika ngende sigenda kumulinda kubanga ndi muntu mukulu ndina ebyokola toyinza kumpitamu tusisinkane ate n'otambula. Naye kakati gomanyi kyabadde agenda okugamba. Simanyi singa kibadde kikulu yandinninze. Obuzibu Jacob tolina bugumiikiriza muggwe. Ebintu ebyo nabyakupapaaku yensonga ki okwata kino kibadde kinagguka n'obaka ekirala tekinagguka n'obaka ekirala. Anti kubanga nina wenjagala otuuka mu bulamu. Onaatuukawo nga tebirala obireka mabega. Obulamu bugenda bwe buti ebigaanyi obireka n'otambula n'ebikola ki? N'ebigenda. Kati Esther omulese ogenda tambula n'ani? Ngenda tambula ne bizinensi zange. Ngenda tambula ne bizinensi. Mugambe nti olulala bwankubiranga ng'ayagala okundaba abeere wanninde enzije. Naawe ojja mukubirako kasimu eyo ng'otuuka omugamba ogenze kuba nninza okwerabira. Engeri gye sitalina katumwa. Nga lwaki weerabira ogenda kuba okola ki? Anti ogwo omulimu si gwe nkola siri katumwa. Naye gwe gwe nsanzeewo. Anti neerabira Jacob omanyi ebyange. Kale bw'onaaba osobodde mugambe bwe binaakulema tomugamba mbeere bulungi. Abeeyo batulabire taata. Baani mpozi? Abaliyo bonna abansubwa kyemmanyi enju yonna ensubwa olusubwa naye era nkomawo. Okakasa bakusubwa tebaakuwona bwonyi? Asaawa yonna. N'okujja wano zze kulaba nze si Esther. Naye era nze ekyo nkimanyi. Bw'olowooza? Era nkimanyi omutima gwo gusanyuse. Owulira essanyu. Ekitegeeza ggwe ebigambo obeera nabyo buli ssaawa tebiggwaawo. Naye Jacobo. Bw'onaaba teweerabidde omuŋŋambira. Kale. Naye ng'omuntu omukulu teyandyerabidde mangu bw'atyo. Anti nze kinasinzire kinaaba kinzijidde kyenja okukola. Omanyi ebyange tebatera kundagira. Okolera ku mmuudu. Emmuudu gy'onaabaamu. Kyanaaba nsanzeemu. Nampulira ndagala okwogera. Nja mugamba. Wemba saagala. Kati oba tomugambye onkubirako ne mugamba. Akasimu akange. Onaakakwata Jacobo. Kasita okuba ng'oyogera ekyo nti Esther sigenda mugamba mwegambire. Kale, beera bulungi Namata. Kale. Kakati Sheebah oli otya? Ndi bulungi. Oli otya? Ndi bulungi. Kiki olina omusango ndaba otunuulira tontunuulira otunula ani otunula wali kiki? Siyina musango yentunula yange eya bulijjo. Kati ndaba otunula wansi ng'omuntu alina omusango kiki? Olina omusango? Siyina musango. Gw'olaba bulijjo ntunula nti abujjo si bwe ntunula. Kale Sheebah nkwewuunya. Ate era nkwewuunyiza. Kiki? Nkoze eki? Kankubuuza ekibuuzo kino Sheebah. Jacob omulabidde ebbanga ki? Jacob naakamulaba. Ye wamulabira kwani? Ebibuuzo nga bingi. Ate mbuuza nga kyenkubuuza okiddamu. Kuba nkutandika bulungi, tuli mu kwogera bulungi. Kuba mbadde saagala nsukkeko wano wenjogerera. Mbadde njagala tugendereko eyo level engeri gye njogeramu. Kakati nyabo Jacob omulabidde ebbanga ki era omulabidde kwani? Era wamulabira kwani? Buzibu ki? Sheebah, mbadde njagala tukwatagane bulungi. Era tukwatagana. Mbadde nsaba kyenkubuuza okinziremu.
Nenda chikoda. Jacob wamulabira kwani? Ko. Wamulabira kunze. Rinah wamulabira kwani? Kugwe. Kakati Sheebah. Obeera nga Jacob wamulabira kunze. Nga wokyogedde mwalabira kunze. Kati gwe nnyaba ekyakuyimusizza n'ogenda n'owuzuumya embaligazo n'ogamba Jacob ebigambo byonna nga wabimugambye ki kye wabadde ofa? Nno naadde nnyamba gwe. Wabadde nnyamba ki? Nabadde nnyamba gwe. Ng'onnyamba ki? Bulijjo gg'onnyamba? Nziraamu bulijjo gg'onnyamba? Wali neebaziza bwebaza okusinga okudda waneeno okunnyombesa. Kale n'okatunuliranga konna kali mu kwekaza. Ky'omanya kye nnakoze kati nkubulirako Sheebah saagala onzemu nga nyina ebigambo byange bye nkugamba. Mbadde njagala tukwatagane kuba mbadde saagala kukaalirula ddoboozi, mbadde sirina kye njagala kukola kibi. Mbadde njagala tukikaanyeko kino ekintu tukikwate bulungi ate okimanye. Sheebah nakuggye mu kyalo ne nkuleeta e Kampala. Otandisa kunnangira? Ndi mukubuulira sikulangira. Nakuggye mu kyalo ne nkuleeta ewange ne nkuwa obubudamu. Tubeere ffenna ne tupulaninga tojje mu bwavu naye kati nkizudde gwe obwavu oyagala tubuddemu buzzi. Ate kyesitagenda kukkiriza. Bw'ayagala okwezza mu bwavu. Kati gwe bye wali okola ali okola. Sheebah naganye okunziramu nga nkugamba. Kuba ogenda kunnyiza. Mbadde saagala nkole ekintu kye saalikoze. Sheebah mpulira. Sheebah wagenze n'ogamba Jacob buli kasasiro yenna. Wabadde ofaaki? Oli mwannyoko? Ate nabadde mulimba anakulimbidde. Tewalimbye. Kati omanyi Sheebah kye tugenda okukola? Ogenda kukwata ekkubo otambule onviire. Ndagewo. Ate leero. Ndagewo. Tombuuza genda ewa Jacob gwe wagambye ebigambo akutwala ewuwo. Ky'oba omanya nze siva wano. Siyina gye ndaga. Byonna bye nnakoze. Nabikoze ku lwa bulungi bwo. Onyamba bulungi bwange. Oyina kunneebaza. Kati wabadde ogamba Jacob ebigambo byonna nga oli mange oba oli maama wa Jacob? Twafuuka baluganda nankya. Buli kimu ekituukawo mba nkimanyi. Buli kikwatako ekinkwatako oba okimanyi. N'ekikwatako mba nkimanyi. Kati kye nnakoze kukuyamba. Wabula tewalivudde eri ng'ojja onnyombesa buyombesa wali nkutte bulungi. Walindese ne bagenda ku poliisi ne bansiba tewalinzije walindese. Kati lindako ogambye njagala kwezza mu bwavu neyagala okwezza mu bwavu. Inza oba gwe? Nedda. Sheebah tukole weetu titombuuza bibuuzo bya kisiru. Kuba sizze wano kumbuuza bibuuzo bya kisiru. Kambuuza obugaga obadde oyagala bujja mu bubbi. Ogenda tambula onviire. Obugaga obadde oyagala bujja mu bubbi we banakukwata ne bakusiba. Kati Sheebah kati kye mbadde nsaba oveewo omubbi. Otambule onviire. Kye nabadde nkola nabadde mponya gwe nankya. Kati genda owonyeeko ku balala. Nze ndi mugandawo. Ebyo byogambye munno tuli baluganda twafuuka baluganda twafuuka ddi. Siina we nkuyita. Ebbanga lyetuludde ffenna. Just mikwano gya Kampala kiki we tufuuka abooluganda tugamba munno tuli baluganda. Manye wetulako. Anti kati olaba Sheebah tetwogera bingi. Mbadde njagala nkusange mu kkubo nkubuuze osange mu kkubo mbuuze. Mbadde nkusaba mu mutima mulungi otambule ove ewange. Kati nakyo we banaakusiba. Ogenda kutambula ogende. Ogenda sigala mu ebyo ebintu ebyokunsiba ndeka. Ogenda sigala mu bintu byo. Wawulira nga bansibye tonzijaayo. Kyenjagala kimu Sheebah tambula onviire. Nkukoye. Kati lindako we nabyogedde muli owulira otya. Sheebah tawulira nga wejjayoko omugugu. Tombuuza bya kisiru Sheebah. N'omu abadde akimanyi. Sheebah tombuuza bya teri n'omu abadde akimanyi. Sheebah ogenda vaawo ewange oba togenda kuvaawo? Sigenda kuvaawo. Gundi ogenda kuva ewange? Sigenda kuvaawo rent tumasasula aba. Sigamba nti gwasasula wekka. Oleeta ekitundu nendeeta ekitundu. Mpaze emyezi gy'emeka giri maaso gye wakasasula? Yogera giri emeka? Ky'omanya sigenda kuva wano. Renti naakakuba emyezi egya. Kati ezo sente ngenda zinoonya zikulu. Awo mpozi w'ozimpa awo ng'ompayo n'emyezi emirala ngende nsasula ewala. Ajja emyezi gyo sigenda gikuwa. Yo ogenda kuvaawo enkya. Wenkuweera sente zo wekka ogenda vaayo. Era wongobera nti ngende kitegeeza obeera oyinayo obwokubbaliwo bw'ogenda okumpa oŋŋambe munnaye genda waneno weetetenkanye za renti zizza nti batandikira ku myezi 3 ekyo naawe okimanyi. Si wenkugobera wabula nkugoba ate era nkugobye. Sheebah wenkomerawo ewaka saagala kusangawo. Saagala kusangawo. Naawe okimanyi. Tokwatako.
Sagala. Okimanyi tukwatagana kati ebyo nacha naye bye weegira tebiriyo. Asikwatagana abantu basi. Nkimanyi ogenda kukakkana obwo busungu. We nali mmanyi otegeera naye kati nkizudde. Era ntegeera. Ate kuva ddi nga sitegeera. Kiba kye kikuzunza n'obeera mukwano guno n'obeera mukwano bati mumwa. Nina emikwano emeka. Twawukanye. Nina emikwano emeka. Sheebah nkumaze. Nacha gwe wange. Kutadde. Okimanyi tolina mukwano mulala. Kesi yange gye nakwazika togenda nayo. Funa ekiveera kya green osibawo bukugu. Era nabyo obijjeeyo. Byonna mbijje kuba tuli babiri. Funa ekiveera kya green oteekeko obugugu bwo ogende. Tolina kikyo wange. Akafaliso kwe wabadde wasulako nakeyazika wa neighbor okateekayo. Naawe mpa perfume yange. Perfume yaggwawo dda. Ogende w'abasajja wenna owunya bulungi. Perfume yaggwawo dda wali togyekuba. Mpulire endala gigule. Ate weekubako. Gigule nga nnamba. Ani asinga wano ttambula? Ngenda gigula. Ani asinga ottambula? Ngenda gikuwa buli kimu ky'ommanya ngenda kikuwa. Naye sikusanga ewange. Olaba nti nno ogwansiza gwangirira buli kimu oluusi naawe engoye oyambala zange n'ogenda mu babbaabo wali eri n'otandika okwegera okwewaana. Sooka olindeko Sheebah. Mpazi mbadde nkubanja sete mmeka bulijjo emmere gye nkugulira nazo tuzibale. Emmere bulijjo gye nkugulira nga tolina sente. Nanki ofumba. Anti ngula mu restaurant ne nkuleetera n'olya. Zonna tubale sente. Era neeyongerezaako. Ne tipi bulijjo z'okozesa. Ate naawe osusse. Tugenda bibala. Kale yongera mpola ne banneyiba bawulira. Bawulira oba bawulira. Kakati nancha gyebaleko. Kale nyabo naye gyebaleko. Kale kakati nina omusango gwenkolako. Naye kyenjagala mbadde njakubuuza wajja otya oyingire mu bintu bino? Musango kyati afande bintu kyafande. Kyogamba ogenza okujja wano nga tomanyi kikyenkwagaza. Nze Jacob yaŋŋambye genda alwa afande gogenda meetinga biki kitangambye nnyo bintu bingi kati simanyi. Kati yenze afande Aisha naye njagala kumanya wajja otuyingire mu bintu bino. Okimanyi nti ebintu bya mulimu bino ebintu bisobola okubasibya nsobola okubasiba ne mumala obulamu bwammwe bwonna mu kkomera ne future zammwe ne zifa. Afande kiri bwe kiriza ebintu ze goolaba pozi Jacob teyakunyonyodde bulungi teyagambye kusiba nze. Olina kusiba oli Rinah sinze nze nancha. Ya nkimanyi gwe nancha naye omuntu kasita bwegatta n'omuntu ne mubaako bye mutambuza buli kimu kiba kyegatta ku kinnaakyo. Afande Aisha. Afande Aisha nze bintu nabyesonyiwa dda era buli kimu twali twakimaliriza ne Jacob n'amazima n'agamanya ne munyonyola buli kimu nze era sibiriimu sikyabiriimu era nze sirina musango. Kaakati bw'obadde ojja wano Jacob akugambye ekyokola. Afande ate empapula zaaki. Just nina bintu bitonotono byenjagala okubaako byenjagala mmanyi okuva gy'oli. Naye afande nze temunsiba mu bintu bye sitamanyi. Nze Jacob nambulidde buli kimu ne mugamba nze ebintu nabivaamu. Afande nze temunsiba. Temunsiba mu bintu by'ekisirusiru nze bye sitamanyi nako ebintu nabivaamu dda. Mugende musibe eri Rinah. Kaakati genda mpola. Ate Rinah tusibe Rinah. Musibe Rinah. Nsonga ki tusibisa Rinah gye njagala ompe. Olaba Rinah ye yanyingizamu ebyo ebintu nze nali sibimanyi. Rinah muganda wa Jacob nampita bulungi nanyingiza mu ddiiru bye. Ne muganda wange Namata. Nze era afande obeera ng'oli wa kusiba olina kusiba Rinah. Kati ensonga gy'ongamba nina kusiba Rinah gye njagala ompe. Anti kati afande naawe okimanyi naawe oli muntu nga nze. Oli asobola okujja n'akusomera mu ddiiru nga tolina kye weetaaga nga weetaaga akasente. Kati Rinah yanfeera nange. Yaŋŋamba mbu ayina ebintu mbu Jacob yabba ebintu bya maama we. Era naŋŋamba tumuyambeko tumulwanireko anonere ebintu bya maama we. Naye we binaamuddira bw'atyo nze we yaŋŋamba bimuddira. Rinah nga wagamba olwo nga akusomeddemu ku ddiiru nga ogenda funamu. Anti yaŋŋamba nze nali sisuubiramu ne bino bigenda tuukawo. Kuba yajja buzi n'agamba nancha goli mukwano gwa Jacob oli mukwano gwani gwa mukazi we osobola okuntaasa kwanza tewali buzibu. Naŋŋamba ngenda kusasula naye njagala onnyambeko. Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu. Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha
Samantha, talina yadde obuzibu. Samantha, Samantha, talina yadde obuzibu.